endo kuva abeka mawanga amalala gayungiro kwambalagana okutambulamu kubanga agenda yuna ye asobola okunoonya obuyambi mu ngeri ezitali zimu bikwatagana n'ebiri mu ddwaniro ogwo mulunnya mpuliriza nakubulidde nti Lavrov bwe yavudde wano ensonga mwazitegedde abakulu n'abakulu baayogerezeganyizaamuko niyo olwaleero bagambye abawano nti si be baamuyise ye basanze yeereese ebyo byonna tujja kwongera okubiraba gye biri ggwera naye njagakuga nti ng'ono bw'ali mu Addis Ababa ekya bu Ethiopia ono weebu owa Russia Sergei Lavrov ye Emmanuel Macron ali mu yawunde ekya Cameroon agenze kukola yoki mwana watu njagala kukubuulira nti abazungu bali nabo mu kusaasaagana ng'akabiriiti akatajjudde ebigambo ebigenda mu maaso ebireeteddwa olutalo luno so nakubuulirako nti abazungu abamu abalengerera ensonga ewala bagamba nti ensonga z'olutalo luno ziyinza obutaleka ggwanga oba mawanga agamanene nga gakyali waggulu ku ntikko nabikunyumiza emboozi eyo kakati ne bano tebatudde nabo basuulumba busuulumbi okulaba ng'ebigenda mu maaso mu mawanga agagala eggwanga lya Russia nabo babaako gye batambula ne babisazaamu nga babuulira ensi nti ebyo bikyamu kakati Emmanuel Macron president wa Bufaransa bw'atuuse n'asisinkana mukulu munne Paul Biya namukadde omukwa aba abakyasinze okuwangaalira ku ntebe Paul Biya president we Cameroon n'amubuulira n'avumirira ebikolwa ebigenda mu maaso naddala olukwano kwano olutandise okuteekebwawo eggwanga lya Russia ate jukira ewali Russia ne China naye ateeterera kugamba bali awo mulaba nakubamanyigana era baagalana pologoma bwerwali anziri yerumika kakati Russia wetambulira akati emabega wabawo China ni wankubadde abasirise kakati Emmanuel Macron ebigambo ebya byogedde bwagenze mu Cameroon nagandi banange bana abasajja tebabe mazamu bayaye buyayi agamba Russia ono kubanga naye yakitegedde nti Lavrov minister wansi ya Russia kitongole ba ministry ya foreign affairs gwe mulimo gwaliko ali mu kwogera side enene wa feno yavudde wano yabadde ku Congo yakati agenze bu Ethiopia nenga yasokera mu nse ye Misiri kakati nono nabaga ndi banange ebigenda mu maaso mu birabera mu bitunulire nkaliriza bana abasajja tebayina na kimu kye bayinza bayamba kubange banga lyonna abazungu abafaanana nga ffe abafalansa ffe tubaddewo ebbanga lyonajjukira eggwanga lya Cameroon lyafugwa abasajja ba mirundi ebiri waliwo ekitundu ekyafugwa abafalansa ne wabawo ekitundu ekyafugwa abazungu abazungu ab'oluzungu bali abangereza kakati awo era waliwo okugugulana eri abazungu abacameroon aboogera olufalansa n'abacameroon aboogera oluzungu bulina kubabeera basikaŋŋana ebitogi naye omukulu agenzeeyo n'abagumya nti bufalansa ne banywanyi baayo bagenda kukola kyonna ekisoboka ne bwekinaaba kyetaaga kuwalula bakiwalule bakitwale mu mawanga aga Afirika balabe nga bajjawo olujeejeemo n'ebigambo ebikonjera ebize byongerwamu omunyu amawanga aga abiri Russia ne China kubanga nti abaddugavu tebakyalabawo mawanga ago gwate olaba abaddugavu amawanga mangi gaganywa okusalawo okuwagira abazungu mu lutalo olugenda mu maaso kakati kyeraliikiriza abazungu kakati ojja kwesanga nga Macron ne wankubadde azze ng'omukulembeze wa Bufaransa naye waliwo abamutunuulidde ku lwabwe ng'azze kwogerera abazungu ano n'agamba nti ekituufu bagenda kukola kye basobola okulaba nga babaako kye bakola ku nsonga ezo agenze okwogera ebigambo bino gwe mulunnya mpuliriza ng'ali mu yawunde eky'ensi Cameroon nga Lavrov owe Russia ali bu Ethiopia abategeezanga mu gw'ekkumi awo oba ogw'ekkumi n'ogumu bwe bagenda okuteekateekayo olwekobaano wakati w'amawanga ga Afirika ate n'eggwanga erya Russia guno olugenda kubeera lwakubiri Russia Africa Summit egenda kubeera ya mulundi gwakubiri naye ng'egenda kubeera mu ggwanga erya Ethiopia mwezi awo ogw'ekkumi oba ogw'ekkumi n'ogumu kakati amawanga mangi gaagigendamu eyasooka yali Russia eyo naffe wano twazambalira ku mugongo nga nswa ne tubeera bagenyi mu nsi eyo ne tuwuliriza era Russia ne tusuubiza ensi n'eggulu
nebwola banga abafrika banji batunula kali oliongo batunula bwe bazola bwe bati bayine ekyama kyabwe ekyababuulirwa mu lukuŋŋaana olwo kakali abazungu bano beeraliikira ne bandi bannange singa abasajja banyinyinti z'ensonga eno ne babeera nga bulina okubagigamba abaddugavu nga fete tulinake twogerayo gunaaba gutya kyokka naye agenze mu mbeera eyo lwakuba nti asookeddemu ebyo naye agenze kubaako diiru z'ayagala akutuliremu yawunde ekya Cameroon kubanga ensi ya Cameroon eyo giraba tukaabira ebigenda mu maaso mu nsi ya Ukraine olw'okuba nti bituleetedde enjala naye n'ensi Cameroon y'emu ku nsi ezisinga okulima mu Afrika era nga mazima ddala ziwaayo kinene ku mmere erimibwa mu Afrika kakati Bufaransa bwe yakitegedde ntaga nti bulijjo Cameroon eyina ettaka eddungi bweritio lekagenda yo pulezidenti ensonga zino zibagambe obeeko ne bino okwongere bali bakamusajja mubeeko ebigambo bye mubakwongera abaddugavu bakirabe kubanga twagala okutandika okulimira Bufaransa eyagala okutandika okukolagana n'ensi Cameroon babeeko ebyobugagga ebiri mu ttaka omwo bye bagenda okujjayo naye nga ddala okusinga kulima mmere bagitambuze ku lukalu lwa Afrika ate ddeyo ko n'ewaabwe bino ebyolujeejeemu nti Russia simanyi Ukraine yokka be bawa emmere kati Bufaransa esitukiddemu ng'eyagala kutandika kugirimira eno mu nsi eya Cameroon z'ensonga n'ezo newankubadde nga ze yeegonza mu ngeri eyo naye ng'ayina naye kyayagala okutuukiriza bw'atunuulidde Paulo Biya mu maaso n'amubuulira ensonga nga weeri nti bannange twagala kutandika kulima nammwe naye agenze okujja ojja kujjukira mawanga mangi mu kitundu ekyo ekya West Africa ojja kujjukira eggwanga erya Mali awo n'amawanga agafuwe badde mu ntalo nga naddala baali basajja ba Bufaransa be baabafuga ng'abafuzi b'amatwale tojjukira nti eggwanga erya Mali lyabisibira ku nnyinda abasajja Abafalansa ne babagana temuddamu kubeera banywanyi baffe kati ffe twagala eggwanga lya Russia era Russia neeweereza abasajja abawegina ne bajja mu ggwanga eryo erya Mali n'okutuusa kati be babalwanirako era be bakuumayo kakati ensonga ezo ogenda kulaba ng'amawanga mangi ageeyunye nnyo eggwanga lya Russia ne munywanyi waalyo China kubanga beboogera ebigambo ebiwoomerera ng'omubisi gw'enjoki mu kaseera kano eby'abazungu birimu okwetooloola bikwasa kamunguluze birimu demokulasiya mungi ate simanyi lwaki okuba abeekalakaasa ate simanyi wakola otya nga mulonda ate simanyimwa ebyo byonna mu ebiri naye abano bo tebabifaako kubanga nabo bannakyetwala ewaabwe eyo abazungu abarusha abo n'abasajja abachina abo ewaabwe tebiwulika ne demokulasiya tomunyumya gwe tokimanyi nti eggwanga lya Russia Putin yo yasobola okufuga ensi eno okutuusa ensi eyo ya Russia okutuusiza ddala mwaka gwa 2023 eyo ekyo kyo kati okisanga wa mu America okisanga we Bufaransa nga n'okulonda kwabadde y'ennaku ezo gye buvuddeko naye nga kwakiyita mu lujjo oyinza n'okulowooza nti ensi yabadde ekuba kalulu ka LC1 ebyo bo babitunuulira nga nsonga nnene kyokka nga abakulu mu Afrika abasinga obungi omutuube tigambo kiwulidde omutuube gw'ebyobufuzi gubatimbye ejjoba n'ebyokwegaggawaza nga kakati bw'okolagana nnyo nabali naye bano baganyu kirengererawo newankubadde nga baagala okisalira amagezi nabo babeeko we batuuka y'ensonga n'eyo gye tutandise nayo nkulu kubanga erina bingi ebigitunuulidde era ogenda okulaba nga wadde ng'oyagala byaddwaniro nabyo mu ebiri ebyobufuzi eby'omuddwaniro awo mwebiri nnyo nnyini ddala Bufaransa omukulembeze waayo ali Cameroon ensonga yeeyo ajyogedde kakati gw'omulungi ampuliriza leka tutambule olw'ensonga nti awo tuvuddewo njagala kukubuulira nti ekiro kyabadde kyajjo okutandikira ddala ku ntandikwa ya wiiki eno mwana wange njagala nkukubuulire nti eggwanga lyabadde lya Ukraine eyo gy'olaba waliwo ekitundu Kherson kitundu kino Kherson kyekimu ku bitundu ebyasooka okutwalibwa eggwanga erya Russia bwe lyali kye lijje liyingire mu ggwanga erya Ukraine wakati mu bulumbaganyi obwakolebwa okutandika ng'ennaku z'omwezi 24 ekitundu baasooka kutwala kye Kherson ono kitundu kya nkizo ne bw'olaba nga baakitwala mangu kubanga waliwo akagolomola awo kayite Kremlin ako kakati baakatwala ku Kremlin Peninsula bakatwalako mu mwaka gwa 2014
lutalo lwaliwo lwakungubijjawo mu gwanga lya Ukraine era nga Russia irumbye bulijomba dembi kunyumiza nera leka nyongereza okubanga Oluusi mu matumu baamu amazana leka tutambule tunkwongera okuganti akagonomolo kano bwe bakatwala babuwe ne babanga bakeza era kabufaka karasha kati wetuogera bino choka kaliranye ekitundu kino oba region yeno bendo bendo lya concern kakati bwe balowoozo wokutwa yandi katusoke twezaawo tukwatewo kubanga bwoba obenula obinula zeno mchisaidi ya Kremlin notwalirawo ddala kakati olwaliro njagala kukubulira nti waliwo olutindo olunene bridge lutindo lugatta ennyanja buraka si nerijigata kumugwa omunene dinapro kati gumulunja mpuliriza egwanga elya Ukraine wakati mukwezi zibanga akubanyazala likozeseze ebikompola ebyali webwe gwange elya America behimers nelilyo kali kubolutindo runo antinovisiki bridge lutindo runene era lwankizo mu lutalo runo kubanga egwanga elya Russia wakati mukukibiriza nga liveno Kremlin libadde lyangu irwo okuyita ku lutindo runo nelikibiriza okuyingiza ebyokulwanyisa byalyo nelikibiriza okuyingiza emmere gye bagenda okuwa abajasi kubanga awo kyenkana bali waabwe katundu karasha newankubadde nga yakatwala mwaka gwe 12 mwena kaali ka Ukraine kakati olutindo runo antinovisiki bridge baji wutudde era kyenkana newankubadde nga ekyayimiridde kyokka eriyebe yebe tewakyali kiyinza kuyitako nga kitise kakati nno luno lino konda dene eri ku saidi ya Russia konda dene olw'ensonga nti babadde balyesiganga busungu nga besiga nti kalubeki kakibeki basobola okuyisaawo budde bonna oveeri ku bulaaka si n'oleeta ebyokulwanyisa byo n'obiyingiza butereevu wano nga tewali akukubye ku mukono olwaleero we twogerera ebikompola bya HIMARS ebyeyambisiddwa eggwanga erya Ukraine nga biva mu nsi ya America bikoze omulimu munene era njagala kukubuulira nti we tutuukidde ssaawa zino eggwanga erya Ukraine lisekera mu kikonde muli lisekabuniza olw'ensonga nti waliwo ensonga erabika ng'ekoleddwa njagala kukubuulira nti wiiki eno yonna weetambulidde ne bw'olaba nga Concern afuuse Concern yawambwa n'atwalibwa naye abasajja basimbye nakokonga aba Ukraine baagala mumutwala ye lwaki olutindo lwakubiddwa lutindo luliko obuwanvu bwa kilomita emu kyenkana n'ekitundu era kyekitundu kya mayiro kyenkana ekikunukkiriza mu mayiro awo namba naye kibadde kyankizo nnyo era nga bakyetaaga kubanga akatundutundu ako ke kabayamba okwesogga mu nsi ya Ukraine ne basinziireeyo ne bagikuba kakati bwe bagikubisiza HIMARS abakungu abaateekebwayo Russia bakkiriza nti mu butuufu wano tuyebye okukuba olutindo luno olunene olubadde lutuyamba kululeetedde omutawaana tuyinza obutadda mangungulu singa tewaabeewo kikolebwa naye ekituufu emmundu eno eya HIMARS ekika ekoze omulimu munene mu nnaku zino eziyise ntonotono bw'ogerageranya n'emmundu ebikarasha byekozesa mwana wange batubuulidde era nkubugamba nnyo nti Russia emmundu eno ekyalemye okugisalira amagezi waliwo emmundu Russia gyekozesa bya mulembe gw'aba Soviet Union smash eyeryawo ne wabawo Urugan nayo neebeerawo ne tornado ezo nazo multiple rocket launchers zezeyambisibwa aba Russia ate ne Ukraine zebadde yeeyambisa lulinga tebannagiwa naye zisooba kasoobo bw'ogeraageranya ne emmundu eno eyaba Amerika eyaweebwa abasajja bano aba Ukraine kakati aba Ukraine basekera mu kikonde olw'okubeera emmundu eyo era bagyekola beewuunya mukama ebyamagero byakola nti tebandibaddeko we batuuka kyokka babaddeko we batuuka olw'emmundu eyo ate aba Russia bafeesa naye ebyo tebibayugudde ettama kubanga eggwanga lya Bungereza ministry ya nsonga za byakwerinda bulijjo nkubuulira nti ekola alipoota n'ejuwa ensendo mu alipoota gyekoze Ministry of Defense United Kingdom egaye nti abasajja ab'ekibinja kya Wegina abalwanira ku ludda olwa Russia
jepangi sene wangu wadenga liabarasha neba lituma mawanga manji ligende linonye nsimbi lijikole la abagaga mu Russia mwana tusingate bali yegendeleza mbwe chitudu echa Donibas bulijo egwa bangali nolio lakato etoneli akaita Ukraine kweba data ndiso kurowoza antino hii nzo batu waraganya nechitundu necheza mbwa bawe gina bafunze chonga iranti abasajja ba Ukraine mchitundu chinecha Donibas mbu basuddewe mundu n'okudduka emisinde nebati yekula akati gwe munonya mpulirize ebigambo biri awo byantanantana ngavu okulaba omulwadde omuyi anti toyina nnyo kyoyinza kwogera tomanyoba w'ovudde afudde oba akyalike ekikuba omukono ze nsonga eziri mu lutalo naye nja kukweyongeza sawa 11.